nyino kubera ne bachali banga bajirisa jibise mabega oke jango bere ne mabega gaja suri izenga jaso bimbe bimbe. It is the final channel B in the no ngabuli jotu kuwa maulide agenja ule. Na kuzo mwezi olunaku uruwale la asatu, asatu januari tunatido kufa kumwezi ogusingo kukabi abantu ndo uzao. Mujia kuwa mkakasi zanti 2022 etuose. Olunaku uruwale lo katusokene presidential advisor. Presidential advisor nanyini figa kathe Kusaasira, mama kabina, mama aliso. Okuja kwa mgezi kaside gwanga ya gamba figa ya chikere. Na yekale katutambuli rao. Avudeyo nagena kumutimba gano gwe ogwa Facebook. Ogwe manjidwa anga kathari ni Kusaasira Seruga. Na ateka yobu waka obwe murugunya. Elie chitongole obwe chibina cha NRM. Wagamenti NRM eriso anifeya. Era talabanga kopate eri anifeya anga NRM. Mbuya wayo ulichimucho na natuka no kufuna roni. Asobola okulwanyisa people power abavubuka ba NUP okubeera nga teekawo kangambe engeri y'okwekulaakulanyamu naye nabagamba ebintu bino ebisinga nze ninagwe mmanyi yagamba alina ebyalaani 10 alina ekyalaani kimu kyekyali ekisiga ekyayero nga tekiva mu motoka naye ng'ayogera n'agamba twagabye ebyalaani 10 naye ng'amazima matufu kyali ekyalaani kimu ngekyo kyekikola video nibakugamba twamaze abeekabaale twamaze abeegundi sigwe mulundi ogusoose bantu bangi bazze bagamba bawawo ebintu ate olweggulo omukulembeze ng'afuddewo ne wabeerayo emmotoka ejja ebitikka ebitwala ewalala kyova olaba ti abavubuka buli lunaku bagamba tuvuddeyo tugenze okukola ate enkeera n'olabanga tebakola ki tebakolera bazzeewo ku luguudo beekalakaasa bagamba tebalina mirimu kati nokase Kusaasira agamba yateekamu ssente nyingi nnyo n'agwa ne ku mabanja nga ekyo kyonna kyalwanirira kulemesa avuka kwegatta ku NRM kwegatta ku NUP okuva mu NRM oba okuva kale mu bibiina ebirala bonna bonna babenga bagoberera President Museveni agamba yafirwe mikwano yafirwe emirimu yafirwe abafaani yafirwe abafaani bamukubanga obucupa obucupa y'omu ku bantu abasinga okufuna obucupa naye agamba tayambiddwa mu ngeri yonna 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 wadde era nti President Museveni ne waadumira nti abo babakolereyo kano ababere no wansi mu kibiina beyesi gate batuusa bubako obwo simanyi lwaki bwe kityo bwe kiri naye bakugamba bo baze babyogera bino ndi omukulu ye wagamba oyo bamutere babera kukutera okukuba ye basa oyinza okugamba bamutere basa oyo bamutere ye basa ogenda okuwulira ebasa ate ofunyeko kitundu ate ekitundu kirina gye kisigalawo wakati ndowooza kibeera kikoze ku transport alete basa webityo ebiri so ne kase Kusaasira nga bigai we yakaba nga ashibaga kato we yakaba nga king michael we yakaba bonna bonna bajja bakaba nga bagamba nti akasente kabwe tekatuoka kati nzwano wemba buliza abagizi bali be muleta bo basasula ki gobo wagira ngolozo kuwagira ekibiina oba okola mulimu gwa kusasula ate gwe bano boleta okuyingira mu kibiina bojja kakalulu mubasasula ki mujukira bagaba yawo ku busati wabula obusati nabo bwali obusati bwabafungula abamu ne bafukamira ne bagamba tono big size afukamidde ate no Kusaasira biki biki ate no big eye byonna byonna byaliwo mu campaign fe ne tugamba okay katulabe katulabe sochualing your future katulabe omukyalo no presidential advisor ebamuwa ne motoka n'abajasi emotoka yagitunda kawe mabegaawo yatunde motoka n'agamba ye alina olukusa okutunda buli kyayagala kubeera kiba kikye kumbe na kayasi kali kamubala akayasi kamubala mpola mpola paka wavuddeyo na yatula mu lwatu naye ama President Museveni bewesiga bebagenda okuvaako okugwako ekyo kyo wekityo wekibeera bulijjo bewesiga bebakusuula ekyo kyo kibeera nga wekityo teri yasuula muntu nga aliwalabeera okumpi ekyo kyo ndowooza President Museveni akimanyi bulungi kuba emyaka gyafugidde eggwanga lino Uganda ategedde bangi ategedde bingi naye avuddeyo n'agamba munnaye nze ekibiina kino kindeese ennaku kinkaabizza kikoze kitya kikoze ebibi bingi abaana ne bamugamba ku social media wazunga nga wano ng'otugamba securing your future I think now your future has been secured abaana ne bamugambye mu comment wano abamu ne bagamba nedda nedda tukumanyi mukaabagaggoonya babayite
yeke kakodi yaka mwebikazi mwebi bi ke kakodi yo ezozo na commenti te wali wo commenti nunji kusasiro no jafunye ne bagamba te tuinza kuita muntu nga kwe kuyimba kumbaga za fe kuzikubabisirani habana angaba tabu teri commenti nunji yegenze wakafe kusasira teri yo sinajisomako enunji Buli omu agumye munne tewakyali kyakkola. Alai. Alina akatambi ke yateeka yaawo ake sente ng'abale sente nga bagamba bannaayo social media zisini daisy. The same platform gye yaliko nga yeewaana ye same platform kwakabira akatambi ako mukajjukira kyazuulibwa oluvannyuma nti sente zino tezaali zize yali afunye kaloni kuva wa balamu naye wabula ye n'asalawo nti NRM okugiwagira bw'otyo bw'ofuna. Era wali wa mugambye ebyo bizannyo olimba fe tukulinze ku stage bagudde endongo olabo obuchupa. abana tebabikiriza bagamba that is what is trained by all those who betrayed Ugandans during the last elections. They are trained to attract sympathy by pretending that they were abandoned. Kate kusasira guma obuchupa bobujja. Gasiya guba muti chibachi gasiya mwana muwagire nare murasente abamune bagamba this is reverse psychology kafe kusasira wakulita nechisawo che sente tolina sente zewola mu banka kati oyagala abantu balowoze nti olina boka abanabo olina sente leta sente za abana Uganda abana no babufu naku zinosebu ndeye gundi temuji wabudde comment lero kazi somena ange kafe kusasira onera yavayo na gamba President Museveni katonda. Mu Uganda katonda. Katoleo mugambye. Good enough you said is your God. Continue praising him. Totu kabirira. Kukakodio kakoma omba na Uganda. Kukakodio kakoma omba na Uganda. Na ye tuku goodemu. Wakubaba good stage katunonya platformu. Fabi vyo. Secure your future guma. No good deed will go unpunished. Wanai. Anyway. Gwe mpendo uoza yo kumuchalo no kafe kusasira bya yogede. Mpendo uoza yo gwe ochiro uoza kochecho. Mkwe yongela yo maulira mala. Bruno K. Social media jikuba left right center. Ovanya ro kubira nga wadwe ifana nyebifuru mienga bidaga omukuru ono yabadde kumbaga. Nenja galo bate geza anti Bruno keta nakola kumbaga. Wabula kawade kayimba kebaita embaga iranga yabadde video shoot. Mujukira nabatemabega kawo nabaterawo kakatambi nabagwako ne bangamba ino mukolo gwamanyi gwe bagendako naye ndowooza kye kino kye baaliko kye kino kye baaliko ne tutategeera butegeezi naye nga kyonna kye kiri kyawedde wadde bakadaama bamutabukidde ku social media ne bagamba naye musajja gwe n'omenya omutima gwa ND Farida aliwa biki bannaye omusajja yabadde akola luyimba so musale pulesa tewalinyo kigenda maaso eri wa Bruno K. Teri yombaga nemu je yakoze. Ne Bruno K. Kansubira bino byomukakasa si bituufu. Nga bya video. Bo video. Kubanga ngenda kuyola. Ngenda kuyola. Tejugira tuli babiri ne ined. Tugenda kusotta. Nze nkubulira. Pozi bibere bifu. Tyo bibiri ebya kafe kusasira. Kati gwamanyi. Gwamanyi. Fili duan bulichimu. Ii wana. Tugebawe mtu kanaba sirikalo inzo tioko wango fili duan bulichimu. Anyway. Awe tuli. Wakase kusasira. Ebi ntutebita ambula bulunji. Avudeyo ye mulugu nyanti ya fili duan bulichimu. Ii na hii ya wayochi. Anyway. Tubidekawo. Nyongero kujukiza nta mawele gano kutusibu wako Mconnect Properties Uganda Limited. Baka full value estate business mugwanga Uganda. Era gwe nali eyongo yagala okwekulaakulanya mu ngeri ya real estate. Kwata ne banafe bana ba Home Connect Properties Uganda Limited oja kubanga ofunira ddala ekitufu. Baina QR code gyotunuza mbutunuza wote simu yo n'omanya njiteyo zezenjawulo. Ku namba ze simu zozola bakufulaya wansi bakubireko. Obagende Kampala Road Mabirizi level 7 oja kusanga Home Connect. Wamune nasa na kumastowa opportunity bank building level 2 oja kusanga Home Connect Properties Uganda Limited. Baka full value estate business mugwanga Uganda. It is the final channel. Be in the know. I sign out.